Uganda kwenzi kumande echiaza kongo osubira kugwa kutya. 1-0. 1-0. Seba manya gafe. Amanya gange ezese gwa ukasha. Osubira Uganda ne kongo kunagwa kutya. 0-2 Uganda kwenda kugwa mpira mu anda. Agenda kugwa mpira mu anda. Seba manya gafe. Amanya gange ezese gwa ukasha. Osubira Uganda ne kongo kunagwa kutya. 0-2 Uganda kwenda kugwa mpira mu anda. Agenda kugwa mpira mu anda. Seba manya gafe. Opio John. Opio John. Uganda kwenzi esamba kongo. Kumande osubira kugwa kutya sebo. Malire mwemu. Malire mwemu. Amanya gose. Uganda kwenzi kumande ne samba timi yabana faba kongo. Osubira kugwa kutya. Ngani agoba. Uganda egoba. Sebo. Webali kuwangula simu. Amanya gogwa. Sebo